you come to the center. Yeyauta supu wabanansi mukatale. Yali enkoko embisi bayita mukamoli. Gasini kama sindisibindi baluwali edwa. Zungururu. Abavuzi ba taxi olwaliro katutumire mmwe. Tubaagaliza ennaku enkulu ennungi n'omwaka omujja ogw'emirembe ogutaliimu kulwana. Omwaka ogw'obwerufu n'okusoosowaza ebyensonga. Ekituluma kwe kutuseera mu nnaku zino nga gy'olifa abasaabaze fe twazitandikawo. Tusaba gavumenti etuyambe ku ekyo. Abasaabaze bwe tuba abatono ku kkubo mutandika kutulwanira. Checho conduct mukubo omujjemu amanyi banamuwanga mu amabajji. No sense. Atwala atyo musaabazeewo. Nimulwanira abantu gy'oli mwe mubaleese ku makubo. Aba traffic ne babakuba ebipapula ebya buli lunaku batuufu. Simanyi bye ebipapula bakyabigaba oba abali mu nsobi babasoloozaako nguzi. Dokita Kasiima n'abantu bonna mmwe tubatumidde. Tugende obite by'ofiisa. Obadde osaba ekyojja mu miro. Tugende tugende. Ziri wazzo ze babadde bakuwadde. How much is it? This is 10,000. So you wanted ekyojja mu miro from that man, eh? That man? Mm. Actually biki? Tugende ogyeyo n'endala ze wajje kuba taxi. Aha, Ugandan. Abali akatono bambi bibakwata. Naye seba agabbi gali mu bitongole omugagumbye. Gayo labikutya nabikutya ne geetwalira. Kati we bambi omutwalo gwa sekukulu gw'abadde afunye gumusudde mu bizibu. Ensi eno. Era bannange ddala gavumenti yetuyambe. Nandisiimye nnyo ensonga za feeza ne muzireeta ku mpewo. Ate ffe tugaana okuzireeta. Ye mmwe. Baba zimbidde akatale ewandegeya naye temukaagala kiki? Bannange pulezidenti ng'abalwanyeeko muneekwasa ki? Omwami eyo pulezidenti yatugamba muneeyo Kinda Garden naye kaakati we bituuse sirabawo Kinda Garden. Abooluganda tusabe. Okampanga ntiri okampanga ndiho kitebe kya Dawudi. Yesu mwebembezi taata oraha rubaju aha. Awa kachi ardiyaru mazugu anjiru wa abuja Yesu. Ali azuhile neko fiya kaya president kakuta. Bananga atete mujia kufananya Yesu na Museveni. Bananga mutuleke. Dionadi ya zungururu.